nange big size olo big size tujja mwekulira mu mulago gwe pozi kwefanga makube Bebe agenda mu nkaaga taina chawe ko fuluma ja kujja wana akole kubanga omugambo gomtemegulako gwe basi bana manyere ekyo sikisiimula esaati ya bei kanye yabadde azambala mirikwezo baya mutunuulidde atya nzagala naye mukulu munnanga ate kati yavudde okusenyeraga mbadde nonyeza nina ebizibu mulota nina ebizibu nti omukyala yandekawo yakola agazibu naye lwana twajiddwa big size nabesa ekipale naali emabega mutunuulye oli nno loni muwe kyaliwe nedda kati yagamba papa abasse oyo mutabazi bisaa abeera papa abadde abasse ajja fulumira nga papa owoonyini ku mulembe naye nze olaba byonna Bebe akyabikoze ku nsi kuno naye yasala enviri ziri ez'ekimemeya newe mba ne base bati nenzijjukira ng'amaana Bebe asukka nina ekirowoozo nti obedda ziwe naakuba essimu naye akamiliyoni waba yajajinza ekigoye kya Bebe aba alimba nuli yeyambala kagundi kakamizo kana akamukwata naye katulaga like semirik mbu kamiliyoni ye mune yalonda kiriwo musajja talina wabula taliiko mukazi Bebe kuba ne twagala okweyanza olw'ekisaati n'ekipale ekyo kitwongedde olunaku mu bulamu bwaffe kitwongedde omusaala kituyambyeko tetulina stress waliwo omuwala eyaŋŋamba mbu yayambala empale ya damage takale namulengera ku bodaboda namugamba empale y'ebituli namwa dadi walayo binza boda yade yakamala okunkuba olutambula mu ba celebrities What's up? Na come back.